Kaika byavirako music wa Pastor Bugembe okulekerwa okubibwa. Kuzanya ku TV. Yes, ne ku radio ngera wo mukuba ngo ofuluma bakugoba. Daba no. Olabe banaye mchala Teddy mukazi nnyo. Nze nali simuli oyo byogeranga naye nga akuwammeka. Awoza nti nze oli wa male wange 3 years nga talina kye yokoleddewo nga mugoba ngo boyina abali emyaka 5 kati 8 emeka bayina ki. Ani akoleddewo ayina de poloti. Posing ogenda zibateekamu enkya bajje baziraga abantu. Anze mbadde manyi poloti muzina mpitirivu era mbadde manyi gwagenda okuvaayo. Anze navaayo emyaka gye nakolerayo nina kizimbe mu Kampala nina ki. Kyogamba ogenda okuvayo nga tofunyeyo ka poloti. Wavayo nga toguzeyo ka poloti. Sina kye nnafunirayo. Yo mwana ono. Nazaalirayo bebe wange omuto. Nze musajja wa Katonda tonda. Omulanzi Jafali akubuulira ebiribaawo n'ebigenda okubaawo. Jangu ewange ngenda kukwatako bukwasi nkusabire otereere. Bantu ba Katonda muli eyo. Mutawaanyizibwa endwadde amagini gabakozesa emizimu egy'abantu abafedda abanoonya emirimu bannange leero omukisa mulimu abaagala okunyweza abaagala baabwe leero bano abatatereera abo mbanyweza nga mpise musaala kubanze ndi musajja wa Katonda omulanzi abaana bamwe bali makomera jangu ngenda kusoma busomi saala yange olabe ng'embeera yonna etandise okukyuka mu bunnambiro bwe mba nkutte ku nsonga yo n'otereera akasiimo okampa omaze kulabako mwe abanneetaaze nsangibwa mukono wa Antony Nakisunga gwe atasobodde kusituka kujja wano osobola okuyita ku simu 0700898888 oba 0778888813. Tukwaniriza nnyo gwe wena tulaba ku emboozi mu UG nze Geoffrey Mayanja aka Mr. Wagwan. Wendi eddoboozi ndowooza oluwulira siri erya bulijjo n'akabuulira ketubadde tubuliriddemukko bintu bibadde byangu nnyo bagamba oli mulwadde baweereze ku juice nange wandwaza ekifuba nemu abatulaba omusujja ekifuba by the way baweze ku juice n'ebikokokoko ng'ebyo by the way abantu sinze nzeka abantu balwadde nnyo ebifuba nanga abaana bange balwadde ebifuba so obulamu siba mulembe nnyo ne tugenze atulekavalinga mpola tujja kutereera so tukwaliriza nnyo gwe n'atulaba weebale nnyo weebalire ddala Pacho leero azze mukambwe nnyo tasalikako musale musunguwavu Pacho wanje nsaba obuuze ku batulaba tutandikira bwemboozi abatulaba Kironyo Itieno Benyo Emingonia muli mutabanywanyi bayita bakutulora emboozi mu UG yes jametenero aditeno kabera maido Itieno Benyo lira kopango unugulu amaru tutwal aman atemoto jome kwene yes of course abantu banaffe abenne binia obedu nene diabarwa emiworo ngonro pozi wetuko mawono Eastern Uganda mkodeyo bakagwa yes bandita Pacho and of course ndina imwe wano mu emboozi olusoga siruwuliddemu n'olwo ndikuba nkobiti bandita Pacho aye bana wenda ino olusoga mfunire omukazi omusoga ki ng'olwenda ino aye bana ndi bubi omusaado naida kundwaza naye nga ngenda mpona bannaiti mweraliikirira nnyo ne bambi Geoffrey tali bulungi woba olina ka mobile money amanya gege gajja ku ssimu y'abaani ka message kaweereze nange oba oli awo oyinza okwangisanyisa nnyo noga waye kulwa Pacho kale nze nsazeewo ku lwange mukaweereze Geoffrey akatonda manyi natiddemu n'eŋŋamba oba covid yakomyewo nga yatandikidde mu nze nedda yinza okuba bayitha kubanga Geoffrey badde bubi naye nga essaawa zino ngenze ntereramuko Pacho obulungi bwo si bubwo makeup go weekuba buli kanaku buli lunaku weekuba makeup muyitirivu nnyo weefumbafumba okusobola okuyitako mu kibuga Kampala osooka kufumbibwafumbibwa n'olyoka oyitako mu kibuga Kampala oli mukazi mubi nnyo nnyo tosobola kwagalika bino ebigambo byonna Daddy eyabyogedde ani obalwa kinseka Daddy ng'agamba nti oli mubi nnyo nnyo Daddy yani
tosobola kwita mu kibuga Kampala nga tebafumbye mu ngeri y'okukuba makeup mu kitange yafa myaka kati 9 since I lost my dad. Daddy yani omukulu yabyogedde mukulu Musumba ki kyogamba tomumanyi Musumba ki Omusumba yennyini Bujinga kyali Musumba gwogamba Bujinga kyali Musumba era n'osasira n'endiga ezikyagenda yombu nazo mbuzi kyagenda wa Musumba kati oyo akyali Musumba avumye ensi yonna n'agikola bw'ati talina mukulu gw'atavumye mu ggwanga talina kiki kyatayogedde ennaku zino abuulira makula simanyi biki abana atera n'otugamba sitayiro ze bakola ndooza mu buliri kati oyo aba Musumba oyo aba Musumba nziraamu nawe ekikulu ogenda n'ontunuulira n'ontisa n'obeera ng'owa SFC naye ate munaye tebakutiisa SFC nabo bategeera Musumba kubanga batukangakanga wano mbu SFC simanyi biki ina omukono mu gavumenti kale mugikozese Musumba kubanga alina endiga ze zasumba ezimugoberera era ndiga abantu bangi nnyo abamugoberera era ozuulira nti ndiga senga nno baziva mu ndiga ne ziddako mu mbuzi oba mu mbizzi naye nga omusajja yaganye mbuka makeup ka makeup kayitirivu nnyo mbuke weekuba mbu okusobola okulabikako era n'agamba n'okugamba nti byoyogera byonna tekuli kimuluma n'akatono lwaki ebimuluma lwaki abyanukula lwaki abeereyo ku kituuti n'abyogera n'abyanukula oba n'ayogera ku binkwatako nze enjiri bampandika mu Bible yoyo akyali Musumba ki naye nze ngenda ne neewuunya waliyo ebintu bimu ebibaawo nga I can't get surprise kati nze ne bw'ŋŋamba nti oyina emba ezo Mukama yazimpa era nzirina era saazeegaana naye bw'oŋŋamba ekya makeup bannange njagala nsaba ekintu kino ng'ensi yonna ewulira makula bamuggyeko makeup bamuggyeko makeup abe nga teyekubye makeup bamuggyeko wiigi z'ayambala bamwambaze ne ku buteeteeyi obumpi nga ffe bwe twambala olabe ensi bwe yakuba abantu obuteeteeyi obwo bwayambala ebyo ebiwanvu alina byakweka yenna oba omanyi obulwadde obwedda bwe bayitanga simama nikwambye bwakuba oli ne budda ne mukati ne bwewogoma kyovola batava mu biteeteeyi biwanvu nze nakola naye nze nkubuulira ate we mba nkubuulira fact story eta nti mpaayiriza era nga wewaganye leero nazze ndi mukambwe wabita batya mwami simaya ne kumbiye oba simama nikwambye bwakuba yenna bwati mubiri gwonna kyovola bayambala biwanvu kati agamba nti banne ate nawe totubulira tuba twogera ku mami tumanyi mami Teddy Bujingo naye tuleetera amannya agatajja ku mugwa mami nze Pacho ndi mulwanirizi w'eddembe eri abakyala era nja kusigala ndirwanirira nsaba gavumenti senga kisoboka abantu bano abeeyita abasumba nga bakola ebitali bya Bwakatonda senga bano abantu either bamuggyako license ya myaka nga5 bamubaninge oba emyaka 10 bamugane togenda kuddamu kubuulira paka lwoddamu amagezi n'okubuulira ebintu ebiri mu Bayibuli ebirimu amagezi oba n'okugamba nti tukugobye okitegeera nakyo kisoboka because the government has the mandate and it can okitegeera naye muli ku baana baffe mubabuulira enjiri ezitaliyo buli kanaku n'otubya mukazi wange simanyi biki oba biki munaatera n'otunyumiza emboozi zaabwe ez'omu kisenge Musumba abakoze ensobi ki bayogera mukyalo we ku kituuti no togenda eyo yenjiri bamuwandika mu kitabo ki tewali bamuwandika mu kitabo ki tojja tukujja leero obuli abantu kino kale tubuli ebyamuka naye ekyokuvuma banno n'ovuma omusumba ono n'ovuma oyo omusumba yavumira musumba Serwadde emyaka nga 10 ng'amuvuma n'avuma Pasita Kiganda oba emyaka emeka n'avuma baani emyaka emeka kakati wuuyo abadde ku kayanja baakukola ki gwe nga banno obavuma gwe toyagala bakugambeko wavaayo n'okugamba nti be wali obeera nabo bagamba ono mwana wa simanyi wabukojja talina kubeera ano biki n'oboogerako kakati biini eyavaayo n'aboogerako lwaki kyabaluma nnyo lwaki bo kyabaluma ye waba yasobola okuvaayo n'ayogera ku famire ye luli edda naye Musumba koze naganye sigenda mwami Bujingo nkusaboddeyo mu njiri ye yedda Geoffrey nkuleetera Bwino andi katwagamba Bwino gwe twagala
yayogeranga ng'avumirira banne okwambalanga masuuti abantu ne babeera mu masuuti mande to mande babbendiga bateekako nnamba z'essimu awo nti muweereze taithi muweereze ebirabo muweereze biki ku nnamba zino biki okitegeera ng'ebyo byabuulira n'abuulirako ne ku gundi n'oleka mukazi wo gw'otuuyanye naye olwabusire queen akawala kewakalaba simanyi biki mwami Bujingo ddayo olabe enjiri yo ddayo weewulirize. By the way, era nange waliwo nalaba nga agabaka mobile money nendoza n'ogamba nti no omukazi gw'omaze naye ebbanga n'omuleka n'ogenda n'obuwala gwe wakola ki mukyala Teddy wamwebazaaki tewafunawo naawe kawala actually sina kawala oba nkanga nazo nayo nedda kati anti twagala twogere ku fact ddayo ku njirizo wagamba nga banno babeera mu masuuti biki gw'obeera mu ki kati obeera mu ki ekirala yagambanga nti banne simanyi bagende bweru tebava bweru sente z'abazungu simanyi sente za biki simanyi biki n'ebirala politics temuyingiranga mu politics biki abantu n'atuwoza obwongo ne tugamba Uganda yonna ensi yonna negamba tufunye omusomo omutuufu gwe toyina political side gye weekubira kati toyina bw'ovuma ku kituuti n'omala ssaawa nnama ng'oli ku opposition oba ku muntu yenna ng'omuvuma dda ku njiri y'obuulire va ku Pacho va ku Bini kuba byonna bye yayogera Bini nze nvaayo ng'omujulizi kuba ndi mulwanirizi w'eddembe ate ngenda lirwanirira paka until lw'onoddamu amagezi n'otandika okubuulira enjiri entuufu. Kyogamba gyabulira si ntuufu biki ebyokutugamba nti omukazi wange awooma oba biki ebyo njiri ennyiriri zonna azijja mu mutwe twali lunyiri lwajja mu Bayibuli nakati mugamba azijjeyo okitegeera nakati mugamba azijjeyo ne mubeeraawo kwegamba n'obanga abantu obajjemu ovumya ensi yonna naye nga ovuma weekwasa State House nina abasirikale nina abaki taata tetugaanye abasirikale gye bali but I don't think amagye ga President Museveni gemmanyi gasobola kwakushochetinga n'abantu abatalina magezi oba omuntu atalina magezi ng'olowooza nti lwakuba amagye weegali lwakuba nina force mu State House oba biki kyekino ekyatuuka ku bano ba presidential advisor bano bali beyita simanyi yes kale baakibawa to help in the ghetto naye bayamba ki President Museveni balina kye bamuyamba Fulfiga alina kye yayamba Museveni President Museveni mu ghetto kusaasira alina kye yayamba President Museveni mu ghetto okujjako okutunda emmotoka gye bamuwa President gye yamuwa n'agitunda namulabakawo nga gabye obuuma nga babawadde V8 biki ne muzitunda yagula obuuma obwezi ate abantu nga bafaayo Benasolo abali mu kuyambako abaana mu ghetto okulaba nti pate yammwe egenda mu maaso bemutandika okukuba muba mwagaliza ekibiina kyammwe babeera baagaliza ekibiina oyo Fulfiga yavaayo n'agamba oyo tebaagaliza gundi simanyi biki lwakubanga babagoba nze tebaatugoba ate nze me I have a right to decide on a party I want nze siina party ndi munnamawulire ali neutral sirina party era I don't want to have one anyway okitegeera naye twagala tuveeyo tulaga abantu amazima muwina abantu abali like tugeze abali mu kukola ekintu gwagamba nti oyagaliza nnyo gwe Fulfiga nti mwagaliza nnyo Nasolo fayo be yavanga yo naleta baana ne mukunakola kino na kino naye nga mugenda President Museveni nga mubakuba abantu ngabo mugenda banene nga mwagala bakuba nga mubakuba naye nga ate be bali ku ground be bakola ekintu okitegeera mwe muli eno mukweragana kuwemula abantu bwe babagamba President Museveni ye musiru nnyo nti mugenda kubeerawo muwemule baba mama Nalweiso bo basiru nnyo ekisooka ekitiibwa kyaffe ng'abakyala bakiweebudde lumu nali ku TV oyogera ekigambo n'owuliranga era nze aba bantu naddala oyo Fulfiga balinga ayogera nenga ngamba bannange mama Nalweiso baawulira atya bannange abakyala balaba ono nga bali mu State House oba biki bye balaba ndoza bagamba naye taata yatukola ki okitegeera lumu nali ku TV okwo yali lwali oba lusooka mu mwaka 31st nga tumalako omwaka Pastor Bugembe yakyazibwa ku Kanani najja okuyimba naye bwe yayimba n'ayimba n'amala naye n'amala n'ayogera n'abakubaka bwawa eri abali bazze mu kusaba Kananirani n'agamba nti nno
Pastor Bujingo ovumya abasumba bangi nnyo yabyogera ali awo leka naawe kisoboka namugamba Pastor Bujingo ovumya abasumba bangi nnyo wano ate nga naye yamuvuma olwaki towasa nga naye kenyini muntu alidde otyo namugamba ne kalenzi wali nvumye naye n'otavuma yali kitaawo Pastor Serwadda who has made you who you are n'otavuma Pastor Kayanja okitegeera our seniors era n'amugamba nti era mbadde nsaba nze ne wotanneetondera naye Bugenda obeetondere very good that was a best message mukati mulujjudde kati ate okimanyi nti ebyo ndoza birayika bye byaviirako music wa Pastor Bugembe okulekerwawo okubibwa okuzanya ku TV yes ne ku radio ngera w'omukuba ng'ofuluma bakugoba ndaba nnono bw'owazanyanga oluyimba wamma byebyo kubanze naye saabiwe ne batula ne batugamba nga oli ne bwasaba oluyimba lwa Bugembe ng'ogenda kufa Pastor Bugembe nga tolina ddukuba ngera olukuba olufuluma okitegera naye nsaba gavumenti wekibanga kisoboka some of these pastors, the fake pastors, banaye mututamye. Kambuze katono. Munyonyonte endiga. Kambuze katono. Buli kaseera mubajjamu ssente, mubajjamu biki, abantu bali mu bitosi, bali mu biki, bate mubazimbira church. When you are living a very lavish life. Bali mukusonda ssente zizimba church. Banazisondera emyaka 5 nga ze basonda bakolamu introduction bakolamu biki byonna byonna emikolokole bitali mu magezi. Endiga zijje nkuba nezikuba bali mu bisooto bali mu biki goyingira mu motoka no fuluma no ogenda. Endiga zino muzibale mu magezi nene endiga nazo ndoza tezitegeera. Sisobola kusonda leero naluli ndi mu bisooto nzijambo nzija kufuna mikisa ki kati biki bye byabuulira ennaku zino. I'm there to fight for the rights of women era ngenda sigala mbikola siganye nga bw'ogamba nti olina nga bw'okyogera SFC biki bajje batukwate kale ffenna batumale. Sheikh Akumadiga Kayire ali ku 0751 54 6 20 walina ekizibu kyonna ky'oliagadde okuyambamu. Bufumbo buganye, abaana tebasoma bulungi, emirimu giganye, business tezitambula bulungi, gyokola yefa, seno ziteekamu n'ogula emmali, n'oteeka mu store n'evundira omwo nga tebitambula, olina buzibu bwa ttaka, olina ennyombo wano na wali omuntu yasibibwa naye amaze mukomera ebbanga ddene, tafunye justice, tafunye kuyambibwa kwa ngeri zonna. Sheikh Akumadiga Kayire agamba nti genda yajja kuyamba mu mbeera zonna mu bwetaavu bwonna bw'olimu ajja kuyamba weyagala okugenda ebweru visa ekyaganye agamba nti mutuukirire musome ku dduwa ebintu bijja kutambula bulungi. Sheikh Akumadiga Kayire omusomi w'edduwa era ng'ali Jjinja mukubireko ku 0751 54 6 20. Abankubira amasimu nga muŋŋamba bakupasa Bujingo ayina amaanyi ayina ssente asobola kukola kyonna kyokola. Juli nga gwe wasembyeyo oli mu Amerika badde nkusaba weesonyiwe essimu yange kaakozesa amaanyi ge nti nga bwe waŋŋamba nti okimanyi nti Abanyarwanda balina amaanyi mu ggwanga lino basobola kukola kyonna kye baagala. Kale bannayuganda batunuulidde mukole kye mwagala kuba muwoza nga yabiŋŋamba kubanga mukwano gwa Bujingo nga yabiŋŋamba era leero ka clip nakamuweereza ne mugamba ogamba tuleka okwogera ku Bujingo biki bye twayogera ebyali ebifu twayogera byali bituluma twayogera ebyalingayo ani yali amuvumyeko lwaki yayingira mu lutalo lwaki taleka mukazi we n'abyogera ye n'ayogera lwaki aleka omukazi n'amusiriwaza ali mubalira ba X oba alina ba X nga 5 ndooza wolete motoka yafuuse ejjula X lwaki yetasirika ng'omusajja n'agamba kati nze tebannanjogerako kibewa biki gwe olwana olutalo lw'omukazi omukazi bw'aba mubi nga kisiraani kkiriza nti kisiraani omanyi abantu abalinyira wano ku gundi abantu abalinyidde ku Square watuuka mu kintu alabira ddala nga yakirimu okitegeera kiringa bano abayingira NRM jjojjojjo wano bwe bagiyingira nga balaba be bakabi batulaga ssente batulaga kiki batubavuma abantu kuba ndi president advisor nga naye omugambe ekigambo spell it for us you can't even spell it okitegeera President Museveni akuyambye ayina wakujje akujje mu nfuufu akutuziza n'abalangira ekifo ky'ogamba bannange nkoze nti okumaintaininga this office nkoze nti okubeerawo ate mukwegamba mulikola ebintu oba mulooza ye tabiraba nodda ku mukutu n'ovuma buli kigambo oli ku mbala kaso oli ku biki oli ku are you a mother are you a woman
oze ku bantu nga mukulu Uhuru naye mukulu Uhuru omumanyi ono wa gundi opira wasinga okuwoma ye meya Kampala Central ogenze ku bantu ngabo obavumye naye gwe omanyi gye bava ne NRM omanyi abantu ngabo omanyi gye bavude ne NRM naye obutakanya ne musumba buvaawe watuufu olwaki okusinziira musumba bwe yayogedde n'enzira mu gye yabadde akuddamu kwegamba ne bye yayogedde ti ka make-up agenda ate bw'obigatagata ne biri eri asinga mukazi w'obubi makula mubi nnyo waba talina nadde ka make-up tatunulikikako era ajjemu naaga akateeteeyi agawanvu tulabe nedda anti kati baagala bwino tuleeta ajjemu ebiteeteeyi ebiwanvu ekimwambaza ebiwanvu ennyo buli kanaku bukiki atulage ebintu ebyamu anti make-up ate kati waba mulungi ate kakati ate oyo bw'avaayo n'agamba nti nno Pacho simanyi biki kati oye yo omulaba Bujingwe nze sisobola munenya kuba bye baamuliisa byonna tubimanyi ebintu byonna bye yalya tubimanyi yalya ki bibuuza nko biina ebyo yasinga obimanya naye nga byonna bye walya nze sisobola kunenya byonna tubimanyi naye ate oyogera ku make-up mukazi we yasinga obubi oyo gw'olina kati ate gwe oyogera ku muntu okubeera omubi Pastor Bujingwe wali bubi nnyo tutunire obutufaanani bwo edda ng'oli ne mukyala Teddy ng'akusinga obulungi emirundi 400 era nga nze wabeera nze nali sikulya nali sisobola era mukyala Teddy olufumbi maama fumba era bwenkula nsaba mbeere nga ggwe njagala mbeere nga mukyala Teddy Bujingwe naye abantu oyingidde mu kintu mwagala kumanyira ababaddemu abo bayingira mugonde ne batandika ovuma mukulu Uhuru bavumye mukulu Nyakaana abantu abaludde mu NRM abamanyi gye bavudde nayo bamama nalweso okitegeera naye Geoffrey obeerawa naawe wayo olumu ebintu bimpitako nga sibitegedde nga ndi eyo ensambya abaana abo nga bavuma mukulu Uhuru ne bavuma mukulu Nyakaana balinga ebikonwa kyokka nga bo bennyini beebikonwa simanyi bikonwa it is I think I'm speaking the right Luganda okitegeera ebikonwa nenga bennyini bendabanga ebikonwa sosobola kujja n'ogamba abantu abaludde mu kintu kino nedda competition buli omu ayagala kulabika mulungi eri omukulembeze okitegeera nzijukirako nemabegakawo mama nalweiso yavaayo n'agamba abantu abannange if there is any dispute mujje twogerere eno mujje eno tusolving everything temugenda mu mawulire temuvuma abantu you are this okitegeera omukyala ng'oyo oba tomuwadde respect ovuddeyo oyogera kino oyogera ki naye ng'ovaayo kimu presidential advisor nga n'ekigambo you can't even spell the word presidential advisor okitegeera so waliyo abantu abamu bakola ebintu kuvumaganya biki government ya President Museveni ono naye avaayo kati abuulira enjiri akola ebikolobero bye byonna akwata abaana ayagala kuwamba bantu biki awooza nti alina amaanyi mu government taata kikole era ogayina naye mwe mulowooza President Museveni ye musiru oba mulowooza nti no mukulu Muhoozi ye musiru nti mugenda kubeera nga mukwata abaana b'abantu mulwakuba owooza nti olina amaanyi mu State House please muleme kukola bikolobero nga mulowooza nti no State House egenda beera ebabikkirire okitegeera tugende mu maaso kiki kyalina byombuuza oba ngenda so olumu mmalako nekyewungula neda UCC mu butuufu etuyambe abantu nga bano ejjeko abantu abali very unprofessional ku mpewo nga kyewatukolera nga UCC era twebaza singa n'okufukamira nfukamira banvuma byali bikikola embala kasosi manyi biki simanyi biki nange enkyogedde lwakuba njagadde abantu bamalire banvuma naye UCC mbeebaza nnyo era tusaba mu taking another action kuba wakyaliyo programs endala nga ziwebula bogererako ebintu ebitasaanidde kubeera ku mpewo tusaba mugende mu maaso n'okuziraba ate mu taking actions na mutukwate ne ku basumba bano abeeyita abasumba nga what they are preaching si bwa Katonda just okubeerawo simanyi omusajja bw'oyiwa supaamu omukondo munaawe n'ogisuulayo mbweyo ki era simanyi biki akaziza amagi simanyi okoze ote oba wali okuba mukazi wo makula kuba ye yagakaza omukulu yagenze n'ayogera settlement gye yakoze
statement eyo nga bwenjikwanaganya n'ebigambo bya full figure byayogera nti wali weekulubeesiza ku musumba n'akugaana. Sina budde naawe. Wali okwana musumba n'akugaana. Kati bwe nabigase ne statement y'omukulu byayogedde. Nenda bango oba olyawo bawaaliwo. Kati nze kankubire. Waliwo ekituufu awo. Oyo nali siso era ngaawe nkugambye sisobola mulya kuba tunuya bujingo weddo tuyene mama Teddy. Olabe banaye mukyala Teddy mukazi nnyo. Nze nali simuli oyo. Anti ekyo ekigambo kyekiriwo ennaku zino. But I can't being that nti sisobola. Banaga I'm so happy Jendi. No mwami wange. Ndi fine, ndi very fine mu bufumbo bwange. Sisobola. Neka tugeze. Aina dola za nampanga buli lunaku nze namanyira dola. Singa bwacha omukulu n'akugamba Pacho omanyi. Neka tukwasaganya ensonga ekyo kintu okiwambe. Togamba mbu waliganye mbo. Nina omwami and I'm very happily married with my kids and my life is okay. I'm okay. I'm okay. Sina kye mwagaza naawe. Mukyala Teddy okumanya mufumbi nnyo. Nze so abeera namusajja anvuma. Naye omusajja n'akuvuma leero najjayo eby'omu buliri najjayo ebyewaka najjayo ekikulukuto najjayo kikati kikyotaagambe Uganda kikyotaagambe bantu Mama Teddy wabula nze bannange senga munira ne wokusanga n'enkwebaza omukyala mufumbi oyo yafumba ate mufumbi ate muyigiddeko bingi nze sisobola gumiikiriza musajja avuma abantu omusajja anyumya ku mukazi we omusajja ddana walina disrespecting omukazi. I'm there to fight for the women. Talk what you say. I will reply you. Banji mungamba. Tomudamu simaito nja kuddamu. Tokyalina kyongamba. Naye omanyi namwe abakazi munyiiza. Toyina kyongamba bwe mba nkunyiizizo gy'oyogera ekikulukuto kyange. Bwe mba nkunyiizizo gy'oyogera ekikulukuto. Nange kambeko ne. Ekikulukuto nakifuna ku ki? Sikuzaalira abaana. Maybe I went into labor gundi for a long time nenfuna ekikulukuto. Kyali kyesaanira akyogere ku katuuti. Goloza lwaki n'abasajja abamu bajja ne bayingira mu gundi eyo campaign eyo. Ate nze by that time lwakuba nali nkyaliyo nenange kyali kinnuma mu mutima nagulako ne pads ne ngamba kale ziizo muziteekemu nammwe mugende wadde nga nali nkolera awo. Saagala muntu avaayo n'amanyiira omukazi, saagala muntu avaayo n'atawa kitonde kikazi respect. Ekitonde ekyo ekikazi ky'otunuulira ky'ovuma olwaleero ky'ojolongo olwaleero kye kyakufuula taata kyekikuwadde emikisa kyekikuwadde buli kimu ky'olina nga muli kati mu ssente na obulamu bwonna bwe mweyagaliramu musegeera ate eno message egenda eri abakyala bonna oba ozza oyingidde obufumbo bwa munno tobukola oli muwe respect beerayo ng'osirise emabegako awo waliyo ebifaananyi ebyafuluma nti alinayo omukazi omunyarwanda biki tewabiraba ate ne gwosooka omwogera wano nayogera ki ebifaananyi nagamba nalabika ebifaananyi byafu ebifaananyi ngenda okubiraba gwoli osoose okugera wano omukazi omunyarwanda simanyi yajjiranga mu Range Rover gondi lwakitonde ali Range Rover yali kibuga yokuba woofiisi gwosooka omwogera wano so kakati ebimu tubimanyi era waite nakumba olanga ebifaananyi bitanzi temulowooza nti tetubimanyi. I'm there to fight for the women and I'll fight for them until my last day. Zejendi ngenda kulwanirira ekitonde ekikyala nekati fe abaami ani alitulwanirirako namwe mujja funa n'abalwanirira oyajja balwanirira abagambe nga muwasa abasajja abakazi 10 oli eyali naye mu nnaku kyokka nga enjiri gye yabuuliranga kubanga omusajja naye omusajja agamba naye yali atudde ku maggwa okitegeera n'akyuka all of a sudden we don't need to know you yali atudde ku maggwa bameka abatuddeko aren't they there with their women have they paid back by marrying other women nziramu kino kyogera wayo n'abansabye ennamba yange noti 0702 011 803 baga nti ennamba emba ngisoma nziruka iti 0702 011 803 so kakati ebintu ng'ebyo kinyuma nnyo okubanga bwe muba mulina bye mukola stick to bigambo byo nywerera ku kigambo kyo nga bwe yagamba nga banange nze sisaba ssente kibi kyenjiri abantu ne basonda ssente ne bakola radio ne basonda ssente bali basonda za church ne bagenda mu kusondeza church bagenda okulaba amaka matiribona ssente zaabwe ziri eyo bo bali mu kisooto banago omuntu azimbe kayumba tuvuddeeyo Pacho bamuvumye ayamba banteeseeko omuvumi bampendulidde basasudde n'omuntu ajja nvume naye ng'ate byavuma ne mukyala Kayanja byebimu ono bwavumira eno ku kituuti nga nono bamugamba naye vumira wano atukola attack ngeno bwavuma mukyala Kayanja nange bwanvuma
mwambala obugoye bw'abaana juga banvuma okwambala obugoye bw'abaana bato ne mukyala Kayanja bibamuvuma simanyi muli bakadde n'oli bibamuvuma okitegeera so nze mbadde nsaba wabanga wali abantu abavuddeyo bambi ne bababeererawo abantu abamu bwe mwina shiiti wammwe gwe mulimu abantu abamu bajjemu bwekibanga ekintu kyabakwatira ekyo kibakwatidde abamu bajjemu nga mukyala Jessica Kayanja nga abaana abasumba abalalala abo because bavaayo nabo okulwanira kitiibwa kya mukyala ng'omukyala nti mubadde naye nga gwe kennyini wavaayo n'ogamba ababadde mu nnaku ababadde mu ki ababadde mu ki n'oleka mukazi gwalaba naye ennaku olw'obuwala bwe waakalaba mukulu ki ekyatuuka ogyerabidde tukasalira akatambi tukakomyewo mwambala amakooti babeera ku bituuti kukola ki tusale tubukomyewo taata wabwerabira nze sisaba ssente hey Pacho anti era ssente zisabibwa ku lw'okuyimirizawo obuweereza busobola okuyimirirawo nga tewali ssente kubanga omukulu yagamba ssente mu bazungu tazisabaayo naye Jeffrey njagala kubuuzayo ekibuuzo senga gwe wali minisita wa ethics and integrity simwe muvugwa amachaches na biki ddala omukulu oyo mu byonna byakola wali badde wakola otya nga gwe minisita eyo si yali ekulirwa father yakafa Father Lukodo sembayo gibeera mu office era bali tebakwatagana n'omukulu ati kakati byakola biri extraordinary you know like byakola biri opposite you know like he's doing I mean we need to hear the word of God. Tell us the word of God. Don't come and dance to us amazina ngolinga ndoza bu clips muze mu bulaba alinga anywa ku wara jono webitano baba muitachi ono gwe bayita regular siri regular oba regular oba siri regular bamuita ki omulala waliwo ganja gwaita masinike oyo yasinisa abantu oba tabanga gwanywako kati oli musumba tanywa kubanga bwolaba amazina gazina bwolaba ebintu byakola n'ogamba n'eddala oli owedda yalagawa oli owedda yabaaki nze temujja kunsirisa bangi nnyo bambi mmanyi mulumirirwa abaana bange nze kennyini bini baadde bamuwadde obutwa nabikugambyeko naye kyonna kyekiri kale mu butuwe mutumalewo sooka ombuulire byagize bitya tujja mufuna mukiripi akyali mu kujjanjabibwa mu butuwe nze ekyannyambye oba ekinnyamba pozi nga bagenda buwaggwe obuteekano kazendaalo nze siryalya nze mmala ne wiiki nga siridde like as in food nyinza obibanga mpita wantu nedaba kasambuusa ngaako nempitawo nenkalya nenkagula kamu nenkalya nekammazaako paka enkeera okitegeera so kati ndoza you try another way mugezeeko engeri endala tebakisobola ekyo no let them try another way because whoever is calling me telling me about Bujingo things is telling me how they will give me poison how they will kill me how they do what I'm ready kasi undi ne bwayogera afa ne bwayogera ne bwatayogera afa so we are used to if at all ne government ya Uganda ba state house gwenga gyokozesa gye mugambe nnyo nti no I have powers in state house I have this and this kale President Museveni wa government ya Uganda ke balabe nga mutta abantu because they are coming out to speak the truth because they are coming out okwe-explaininga bye bayitamu twali twakwogera wano omwana bye twali tuyitamu ng'abakozi God forbid ate RIP family y'omugenzi minister naye omusirikale ekigambibwa yagenda kuba amasasi wansi ng'agamba abantu sibayinaako obuzibu mutambule mugende naye mukazi wange mulwadde biki abaana bange tebasoma biki nga minisita afuna sente nnyingi okitegeera abantu banyolwa ku mitima abakozi bali eyo nga bakola naye nga bayisibwa bubi okitegeera twali twakakyogerako olaba ekyabaddewo olaba ekyatuuseewo naye twabadde twakakyogerako okitegeera naye Uganda nze namala okulaba Uganda teyagala mazima Geoffrey twavaayo ne twogera amazima nti oyo ABCD nti oyo ali bwati ne bwati omukazi ali bwati ne bwati yamukola kino ABCD ate ffe yali badde yeebaza n'agamba bannaye kanstadi ng'omukazi ono we kiba kisoboka you lose nothing mwami Bujingo
you lose nothing. Pride ne ego giteeke ebbali kuba byebintu ebiri mu kusuula ate bigenda okusuulira ddala biteeke ebbali. Oddireyo mukyala wo omwetondere omugambe mami wange Teddy mukyala wange omulungi gwe gwenjagala owulire enduulu n'empate ne buli kimu kyonna ekirikolebwa mu nsi muno. Bw'oba oyagala kumanya nti ensi ekwagaliza okubeera n'oyo mukyala ate nga ye mukyalawo Mukama Katonda gwe yakuwa. Ba ku baano be wali ovumirira mbu bannange muleme kubeera n'omukazi gw'obadde naye mu bwavu n'omusula olw'obuwalawala bw'olabye mu kyaki gwe wakola ki teweebaza Pastor Teddy bw'otyo. Mami aliwo omulala kati eyo gw'omumanyi owaayi omukulu be yagamba nti omukozi yenna ekimu batwakyogerako ekyo nti omukozi yenna bw'amalawo ebbanga lya myaka ng'ebiri nga talina kapoloti ng'oyo agobwa kuba era yabyogeranga naye ng'akuwa mmeka awoza nti nze oli wamalayo wange 3 years nga talina kyeyokoleddewo nga mugoba nga boyina abaliyo emyaka 5 kati 8 emeka bayina ki ani akoleddewo ayina yadde poloti pozi ng'ogenda zibateekamu enkya bajje baziraga abantu. Anze mbadde manyi nti poloti muzina mpitirivu era mbadde manyi nti gwe wagenda okuvaayo. Anze navaayo emyaka gye nakolerayo nina kizimbe mu Kampala nina ki. Kyogamba wagenda okuvayo nga tofunyeyo ka poloti. Wavayo nga toguzeyo ka poloti. Sina kye nafunirayo. Yo mwana ono. Nazaalirayo bebe wange omuto. Kyembala. Ngize gaba nabayibyo mimbi agenda ku interview ne bamubuuza. Nazaalirayo omwana wange omuto gwe nnina kati ali 4 years. Mimbi agenda ku interview ne bamubuuza. Wache kyembalayo. Koze omwami we yajja ne tuzaala omwana afe kyembala. Era muyita solot baby. Omuyimbi agenda ku interview ne bamubuuza okuyimba kuno okumazeemu bbanga ki bukyanga okutandika kati emyaka 10. Nagamba nkufunyemu omukyala abaana ne mmotoka. Nesi byafunye. Kati nange kye nafunirayo ye baby gwe nnina. Atali we wa mwami wange. Yes. Because my kid is 4 years, I think, yes. My daughter is 4. So yo gwe nafunirayo kye nafuna. Kyekyo obugagga kye nnina mu mutima gwange kye nnenyumirizamu nti kino kye nafuna. Nga nkola ki lungujja. Ate nina ekirala. Kujjako ennaku otulumanga nga n'amafuta oluusi emmotoka ebula nakusikira mu kkubo. Naye ng'ogenda kukola show. Okitegeera. So sina kye nafunirayo yoyo omwana oyo. Naye ogamba nti poloti obuntu bw'ozimba akayimba sirina tewalina kimu kyewafuna. Geoffrey sirina nkikuddamu nti sirina. Geoffrey kati kola bwoti. Ego kigati omukulu aba atulimba. Lindako Geoffrey nfuna emitwalo 7. Kati njagala gwe obonziyambira ebintu bw'oba ondaba saakusula mu nnyumba nga ya sente mmeka. Kitono nnyo emitwalo nga 5. Weebale nnyumba sisigaza 2. Abaana tebasoma. Abaana bangoloza buli omu ali mu ssomero lya sente nga mmeka. Nga tolabona kugenda eyo oyamba. Omu yali asomera n'ensambi omumanyi. Actually bonna baalinga amasomero wano ag'ensambi amalungi g'omanyi. Oyambala. Sinnatuukayo. Okulya tebalya. Balya. Medication tebafuna. Bulungi nnyo bafuna. Sikola kaviiri. Nina okwambala buli lunaku. Nina okuteekamu amafuta buli lunaku. Emitwalo 7 zikola ekintu. Olina okugula ka make-up ke bakulangidde. Make-up nnono. Make-up ono ate ndo munnaye make-up wange nno weewuunyi ava Turkey. Hey! Buuza Fibe na Solo. Buuza bagundi abo b'emikwano gyabwe batambula ne bandeetera ebyakabi. Fibe na Solo andeetera aka make-up akalungi. Queen Florence lwatambula naga Pacho Akomyewo naka make-up wano ka $10, $2. Ninkeeteeka mumanyi $, zafuuka you know. Bintu bya bulijjo kati twabimanyiro kitegeera. Nagamba Pacho Akomyewo naka dress kano naka gatto kano nabikino leta $8 ba $7 ba $5 kitegeera. N'ogenda nono n'ebintu byo. Ekirungi kya bino ebintu nti bya birungi nnyo. Tinewo okagula omala nako emyaka nga 2 oba 3 ng'okyali kugula emyaka 2 kale. Oba at most nyongo kakozeseza nnyo mwaka gumu naye era $10 oba 2 zibate zaggwayo. Mudda kuono wawano atali original oluusi gwe bakubaano n'okola kyo kitegeera. So ebintu bino tuleme gamba ati ate lema naawe tulaga ate nti ate oli mukazi nnyo. Ebintu ebimu wabula tuula wali ebbali bakunyumiza efuso y'aba ex. Wanze tokyalina ky'oŋŋamba bujingo. Tolina ky'oŋŋamba. Tuula ali bakunyumiza ba ex. Anti waliyo omusawo muganda. Ow'emperere wamperere waawo. Wenna oli aboogerako. Ex naye.
waliyo X ate gwe batugambako wa FX ne wabeerayo X ate nawulidde oba looya ne wabeerayo X owa 52 years ng'ali oba 22 naye gundi ng'olwanya entalo waliyo X nga musawo muganda yabanzaala maama kaakati ate kati abo b'otubuulidde emyaka giri ne banaye mwana gwe weekuba gundi omwana nga yeekuba emipiira ono kati ate abo ba X bagira emyaka nga 10 gye tutamanyi giri egyasooka 10-15 kati maama tubadde tukusaba lisiti y'aba X bano ab'empaka wano woofunidde ono oba nabo batubuulireko ate tuwene lisiti balinga bameka tuleete fuso maama oba ntuleeta ntono fuso ntono waliyo X nga musawo muganda naye abaana bano bannange tukyali kwebozi mu UG nze Jeffrey Mayanja aka Mr. Wagwan ndi wano ne Pacho tuwayamuko ku mboozi nga bw'oli bagezaako okuzinyumya of course tukyagezaako tukyagenda maaso n'okuba nga tuwaya twongera kwebaza abatulaba nga musinzire Bungereza Amerika mawanga ga Buwarabu abagenda okupakasa baana ne tubagaliza birungi byerere mwebale nnyo mwebalire ddala kutugoberera mwebale kutuwagira tubeebaza naffe bwe tuli okuba nga tukwasaganya ebbanga lyonna okulaba ng'ensonga tuzikwasaganya bulungi nnyo nze mbadde mayita amasimu agakubira okutiisatiisa nti gaakumadda naye ate bw'oŋŋambye nate gakyagenda maaso n'okukubirwa lwaki towuliza kye gakugamba ndi ku mazima kangafiiryeku kuba si abankubira si be bankubira nti nzije ntandika bye natandika so why are you so concerned about me mwagala gamba nti mwabasinga ne bazadde bange okunjagala oba ki so you are not the ones who sent me mwebale kunnumirirwa naye nga teri alumirirwa talina kigendererwa okitegeera so kaakati muleke let God akole byakola kubanga nzikiriza nnyo Mukama Katonda era ye yatuleeta okubaanikira n'okubalaga ebiri mu bantu mwe bwe muyita abasumba the fake pastors who are out there naye nga bali mu kintu ekyo we are serving God we are doing what simanyi we are doing what God buli kaseera ng'onyumya sex mu church is that God? Is that preaching the gospel of God? God mu church nga you're living your wife, your marital wife, omukyala goyinamu abaana ne biki. You're not even providing, you're not even doing anything ogamba mbuno oli musumba. Bannange basumba bannaffe abali eyo mutuyambe naye lwakuba oyo ye bamutya ndowooza okitegeera kuba omuntu abeera awo n'avuma ensi yonna buli omu agamba kiringa gundi ono we yali avuma buli muntu avumye buli muntu avumye politicians avumye buli omu avumye buli omu abantu ne bagamba bannange era bwe yanvuma abantu ne ŋŋamba no nze sigenda kutuula nga bannayuganda mugambemu oyo ye bw'atyo oyo ye twamumanyira oyo ye fulu simanyi shize fulu simanyi shizi what no you have to put people in their position and in their lane omugambe no eyo lane simu ovugira vugira wano mulekerawo bino ebyokugamba nti no oyo twamumanyira oyo bannange talina gwatavumi oyo talina kwegamba nga mulinga abeesiimisa kyakola never Uganda yencha gye twagala ennungi ennyo we want a good Uganda we want people whom they will present to us that this is a presidential advisor nga indeed wavaayo abantu bagamba yes okitegeera twagala omuntu nga abantu betulabyeko Minister ngolaba oli bamuwadde obwa minister nga ddala bumusaana position nga gye bamuwadde nga bwavaayo gamba yes okitegeera ne bakugamba nti this is our vice president omukyala Jessica Lupo nga wavaayo gamba yes totokosi ngoon oyo ye maama waffe olwo luteesoka tulwenteesemu kwa she is okitegeera because of the way she presents herself because of the way she talks because of the way, you know ogamba bugambi yes bawadde muntu mutuufu position ekola ki emugwana nogamba this is a woman MP over for a certain place okitegeera ng'olabira ddala yes tuwadde omuntu akola ki mama nabbanja bamuwadde kibaasa yes ng'olaba kimugwana maama Nalweiso ali mu position eno ng'olaba yes they have fought for to be in those positions kubanga gwoyinza okubeera engolooza byokola tebabiraba naye abantu balaba abantu bawulira abantu appreciating only that tebalina ngeri gye bakutuukako but when they are really appreciating what you're doing okitegeera naye sikuwa kintu otambule ne sente bannange mulaba mukola ki ovumye buli omuntu ate omala okuvuma n'ovuma the presidential advisor ntambula ne mondo nkola biki Who told you that all presidential advisors abuse people? Who told you all presidential advisors tebaagaliza pate yaabwe?
Hey, bantu mmwe, we have your data, you guys. Ne kakatwe mbeere eyo, please. Mwenkanga, please find your way. Mubeere eyo musirike mutuleke. Enkanga toyogedde ekigambo kinene nnyo. Kibategeeza ki naye? Nange nawulidde omuntu yabaddeyo ng'anyuma manyi Oluganda luntawaanya. Enkanga kintu ekikuze nnyo ekizeeyuse. Kyekintu ekizeeyuse ekikaddiye. Ekikuze nnyo. Ate mukulu Sula nkwagala motoka yange nno by the way oba yali yakubiri. Najigula mu Sula Motors. Mukulu Sula Motors taata. Bobanga yoyo brand ambassador. Watugobadda. Abamu tetukyadda nawo because of that kind of caliber. Aba ye brand ambassador akolerawo bukolezi oba bamuwaawo omulimu. Sebo taata watugoba. Kubanga you can't wa omuntu okubeera brand ambassador oba okukolera ekintu kyonna nga awemula akola fenga abazadde nze ng'omuzadde aba yangoba era kyovula nze tokyandaba naye mwami Sula nakakugulako emmotoka ezo kusula moto zaabwe Makindi nakagulayo bbiri naye kati kusaazi nemba nazo saa nakwetantala nti ŋŋendeyo nvumwe omuntu kigo wadde omulimu mukulu taata wegobako bakasitoma mufune bagundi abalungi mubateekeyo nga oli ye brand ambassador ono ye gundi ogenze kuwagira Sula Motors oba togenze kuwagira oli avuma ale kakati wabeera brand ambassador why would I come to a brand in full because that is already a brand in full endaga nti nfu kuba nyinza otuukayo obwongo bwange nze buyinza okuŋŋama nja kutuukayo ne mukulu Sula nvume twaliza muli embaliga twaza muli okwambala ogwewa abaana abato mukulu Sula talina buzibu nyabo yali tusigala nga tumuwagira Sula kwagala nnyo naye Motors tusigala nga tumuwagira tukwazaganye emirimu gitambule bulungi naye nga bambe mu byonna abakyala bali eyo tuwagalize bannaffe tuwagalize bw'obanga olina obufumbo bw'oyingiddemu obw'omulala ebyeri bireke birebe ate sirikako tewenyumya nnyo si gwaso sekwa naye wootudde bayinza okujja ate omulala n'akola ki okitegeera yagaliza bulungi banno kuba ate gwe byozzeemu ozzeemu bintu banno bye baakola edda bye balina okusooka okukola ki bye balisanyukiddemu naye nga kati bakaaba amaziga lwaki teweebuuza n'ogamba mulamu wange gundi tanjagala ne gundi tanjagala ne gundi ali kusaidi oli omukazi ne gundi ali kusaidi oli omukazi okitegeera kuba ba in-laws bamanyi otulaga nti mulamu Sula tanjagala mulamu Geoffrey naye tanjagala mulamu gundi bonna bali kusaidi oli omukazi kole ntya okubabba nange emitima babeere nga banjagala ekyo kyolina okufightinga hard ng'omukyala okola otya yagaliza abooli omusajja waagulidde emmotoka mugamba nooli naye yeetaaga emmotoka mugulire ayina abaana atambuliremu n'abaana be bw'abagulidde ettaka mugaye mwami neeyanziza naye ne gundi wamugulidde ku ttaka mulaba ng'ebitasoboka naye n'omusajja bw'obeera naye ng'omugaye ebintu ng'ebyo ajja kwagala emirembe n'emirembe Geoffrey nzikiriza ŋŋende nze wada twatandise embagamba nti era zze mukambwe nnyo era ndowooza obukambwe bwe mubulabye bwatyo bwabwolesezza era nze mbadde mukomako wano naye nga era abadde mukambwe nnyo ye Pacho tukyaliwo nnyo okuba nga tujja nga tuwayo emboozi ez'enjawulo tubeere nga tuwaya Pacho babuulira YouTube channel yo YouTube channel yange bagita Pacho gendayo subscribing liking commenting girekeko comment nja gisangawo abagala counseling enamba 0702011803 n'ebirala bingi nyensonga z'abakyala mujje twogere omukyala lwaki gwe buli kanaku gwoyomba n'omwami wo lwaki buli kanaku okyegeera let's try to get someone gwoyogera naye confide in me bw'obanga abeewammwe oba family y'omwami ogitidde please let's talk buba butono nnyo abalina amasomero you want us to talk to your girls at school please always call that number 0702011803 abakyala nga muli eyo bibasobedde baleese mukyala munno naye okola otya okulaba nga obeerawo ono omukazi munnange tokuba tovuma tokola ki but what you do the other side kyekigenda okuleeta ono omwami naawe akomewo this side gwobadde okimanyi nti n'omwami bw'omusanga tugeze ng'omukwatidde mu bwenzi n'otayogera kiyinza omuntu okyalinga obulamu bwe bwonna nti nkwatidde mu bwenzi naye otako kyonnyega n'osirika oba nkusanze oyogera n'omukazi oba nkusanze n'omukazi gwe mmanyi nti oyagala naye n'osigala nga laavu esigadde ng'eyabudde weebale nnyo ng'ogyongedde namukulu ate nnyongera namu nkuteeke bulungi nnyo ku tension nsiruka ewaka tuddamu kuundaba bannanga balungi abatulaba mwebale
tolaba. So those are some of the things we have to bana abami tetulina bakkiriza kutukola simanyi biki bw'ozuula nti yakwanye yakoze eki, please give me a call. We get on to the tips tulabe engeri gye tusobola okukikola. Mpozi njagala kumaliriza nga mbuuzaako Haji Jafari wali eri Musa wali asangibwa na Kisunga Mukono ali atya? Jali talina tabu obulamu bulungi yeeyagala olimba lwakuba sinamulaba simanyi kyaliko agenda kujjanjaba oba mukubire kasimu kokamanyi 0700 kawandiike nno inawo owandiika nkakuwe 0700 olinga agimanyi 0700 ati kati nkakugambe nga nawe bw'ojjamu ogikola 0700 39 oba 39 kiriwo ekyanguwa 88 ogikutte nagikutte dda 0700 webale nnyo kale tweyanzeege tukkirize tukulekerere wano mbadde ne Pacho naye nga bannaye ekyamazima ebyaddala mbadde mukyali mugonvugonvu naye ngenda ndikavalinga mpolansabire ngenda nakuwaayo omutwala oleeta baaga yange enkuwe ngukuwe baneka bampe ku ssente olaba tukwata baaga za bbeeyi obiraba amaanyi baaba wogigula weeno ziva Amerika dadi aweereza ebintu aweereza waleti togiraba ate waleti kuwe dola nkuwe siringisi naye banna wejjanjabe naye bannaage nibade ogwambanage keggwere wano Haji anagenda okujja Jafari okujjanjaba nga nze nkozeeko first aid nga wamaze dda ne bambi abalungi tubaagala tweyanza tweyanzike tusinkane